Kale no ng'okyatambudde n'olutimbe olwa Kals TV kyenkakatako okuba nti mukwano gwange nkusiima nnyo olw'okuba nti okkiriza n'otuwa obudde. Eyo nsonga nkulu nnyo buli lw'otuuka okubanga bw'oti ogisalawo tuba tulina naffe okubanga mukwano gwange tukutendereza nnyo n'okubanga tukusiimira ddala. Ebintu byongera kuli nnyankanda gwe kyenjagala okuba nti nkutegeeza mukwano gwange gwali nange tebinnaba kubanga biggwa kubanga ogenda okuwulira musajja mukulu ng'alabula, musajja mukulu ng'akangaza, musajja mukulu nga bw'atyo abaako kyakola. Ng'obadde okimanyi nti gye butuukidde olunaku lwa leero ng'abasajja b'eggwanga erimanyiddwa nga erya Amerika bagambye nti kati Ejireese egenda kutandika okuwuluguma oba bakitegeeza Mungu y'asinga okumanya. Bwe kiba nga bakitegeeza tugamba nti Mungu asaasire kubanga abasajja bakulaze nti Dwight Ensign ha nuclear aircraft carrier emaze okubanga eyingira Ejireese. Okitegedde eyo mpingu ya musajja mu Amerika emaze okubanga eyingidde Ejireese. Kiki ekiddako, kiki ekigoberera? Mungu y'asinga okumanya. Nze omulimu omukulu gwe nnina gwa kutegeeza mu butongole ki ekiriwo naye nkukakasa nti abasajja Dwight D. Ensenha emaze okubanga bw'etyo mukwano gwange etuuse bulambalamba ogenda kubanga owulira embaga naye nga mugamba mutya mikwano gyange bakyatambudde n'olutimbe baluyita lwa Kals TV akaseera akawaka keeko omuhufi atuuse okubanga akaabo bw'anaaba teyeesabise bulungi kabina bagenda mutuuzaako kibooko ziri mukwano gwange ezannamaddala. Lwaki njogera bwentyo? Anti kyendabako obulabi kye kintegeeza nga Dwight D. Ensenha omusajja amaze okubanga Ejireese mukwano gwange. Teweerabira ggwe alina mukadde wo ng'atawanyiza obulwadde obwa sukaali oba sukaali atawaanya ggwe lowooza ku bamalasa center gwaina sukaali ng'oli kumpeke bakuwa sabiiti bbiri obeera oteredde, aina sukaali ng'oli kumpiso bakuwa sabiiti bbiri obeera oteredde. Genda mbasawo bakukebere bajja kikugamba nti kati wano w'otuuse tokyetaaga mpeke yadde mpiso naye nga bamulasa be bali emabega w'okuwa obujjanjabi obufaananako bwe butyo. Abatawanyizibwa okusanyalala nammwe aba pressure bano abasajja balina kye bayita eddagala ekyo kyo nkikugambye. Bamuyita muzeemulasa, bamuyita senga namata abagenda okuba nti bakuyamba ekyokubanga mukwano gwange bakikuterereza. Teweerabira ggwe alina alusa nakugamba wadde genda mbamulasa teri kika kya alusa kibatajjanja aba era ojja kubanga oteerera mukwano gwange ekyo kyo nkikugambye. Bw'otuuka ku nsonga mukwano gwange eya prostate enlargement n'okujuba kujuba buli kaseera genda bakutaasa ebizibu ebyo byonna osobole okubanga lwakiri mukwano gwange obyewonya. Nammwe abasajja abagamba sayizi kibulamu nkugamba weetaaga okubanga ogenda mukwano gwange osobole okubanga ofuna eddagala erigenda okuyambako okubanga bw'otyo otebenkera ddala. Nammwe ababadde bagamba waaye ntambula ddakiika emu kitundu munnange nzikawula ebintu byannema mutuufu ate nkugambye mulasa ate okyambuuza ojja kubasanga kawempe mbogo wakubira essimu eya Airtel eri ku WhatsApp bajja kubanga bakubuulira. Dwight D. Ensenha njagala nkutegeeze kyekimu ku byombo eby'omutawaana eby'omusajja ow'eggwanga lya Amerika. Kyombo kya mutawaana nnyo, it's a nuclear powered aircraft carrier yemaze okubanga eyingiddewo mu kitundu ekimanyiddwa nga ekya Ejireese. Abasajja ne bakulaga nti kati akaseera kakutondawo mbeera egyo gyo by'omusajja owa Yemen asenga addamu okubanga bw'ati aleeta essagaliko. Abasajja bakulu bano batubuuliddeko mukwano gwange nti bwetyo nno mu kaseera kano baabadde batunyo nyodde nti yabadde kati mu kaseera kano eyolekera byabadde mu kaseera kano bagituma esobole okubanga eyolekera ku base eyo munda mu ggwanga lya Amerika. Wabula wakati mu kubanga bagituma okudda mu ggwanga lya Amerika ate batugamba nti esoose kubanga yeekoonako wali mu Ejireese. Lwaki kiri kyekugamba ekigituma okudda mu Amerika? Kino kyekyombo eya craft carrier abasajja b'Amerika kye baatambuza ne batuuka okubanga ebatyo mukwano gwange baleeta ku nsalo n'eggwanga lya Isirayiri. Amazzi agamanyiddwa nga aga Mediterranean Sea ajjukira nti gali mu bugwanjuba bwa Isirayiri. Isirayiri eri mu buvanjuba obwa Mediterranean Sea. Olutalo olutandika ku basajja ba Hamasi, Amerika yatambuza empingu eyo n'egireeta ku Mediterranean singa egamba eno tugireese kuzoganya yenna anaagezaako okwambalira omusajja Omuyisirayiri. Kati baatugambye baagala okubanga bagituma eveewo eddeyo eka mu ggwanga lya Amerika erindirye missions endala. Wabula kati mu kubanga bagitwala eddeyo ko munda mu ggwanga lya Amerika ate bakulaga basoose egireeta ku wano mu Ejireese mbu eri mu bufu bwayo bwakwolekera ku ggwanga lya Amerika naye bayiseeko buyisi
neno kuredi si katono tono abalabe chiriwo wabula nga batu gamba kuredi si wana yinzo kubanga emara wo akasira kata naba kubanga kama nyika na ye kati mazo kubanga yingi demo redi si US Naval Institute wetu wetu reporting de ne gamba the deployment is said to be part of Washington's effort to prevent the Houthis attack on vessels in the area okulete chombe chisoke chugumbi waneno moredi se baga de kutonda uwe mbele gendo ukulemesa uvulu mbaga njibo mkuthi bwebaga lukubanga bakula kubasajia bengwangali ya Israeli katinga nore cha basajia bakulu bagamba katuchireye techi noche chigendo kufuka chivuka marabio na eno Dwight D. Ensign hoja kwesa gese flagship of the Dwight D. Ensign ya carrier strike group era kati bwe mazo kutuka moredi si abasajia batu gamba yanirizi dobi ansusonyo ama jengwangali ya Amerika gali mchitondo echo kusindira ku USNI News Fleet and Marine Tracker abasajia batu nyonyode nti eno yo nge mazo kubanga bwito egoebu mali ate USS Gerald R. Ford eno yo mazo kudemu America isemu Atlantica katibale eseno eliyo ne bajitwala batu gamye nti eno yo edemu America na yate yo esose ku jamu Red Sea Gerald Ford yebeso ko kudemu nsi ya America kati eno enseni ha yo eje etandiko kubaka emirimu lwakiri je kolira wano kinono kikoleddwa nga Secretary of State we gwanga lya America Anthony Blinken ya kamaru kubanga bwati atandiko obugenyibwe obulala mu bitundu bya Middle East kalenga alinogeza ko kubanga sinkana ababede ba Israeli basajja baturuki nabalala ogeza ko kubanga bakakanya ku pressure wolwa lero nogeza ko kulaba nga bakendeza obuli okumbere tategereka bulungi yeyongedde okubanga etisa mukwano gwange abawulira ko ddala kati abasajja bano bakugamba nti senga tuba tetuyambye yambye ko kukakanya embeera embeera yinza okwongera okubanga esajjuka botogera ku Dwight D. Ensign ha ekyombo kino ekyomu Amerika kimanye nti kyetise kyetise endege eziwulira ko ddala kiriko abasirikale abawulira ko ddala bano ne betogerako abasirikale si kuyita buyisi nti abaye tusindikire barracks ye jindi jineda baba gaba majje gunga gatendekebwa bowulira ba Navy SEALs be basajja ababeera ku meri zirwada gade zifanana konga Dwight D. Ensign ha ekitegeeza nti America bwe bange yagadde okubanga eyingira mu lutalo bulambalamba okufaafagana n'abasajja bakufe bano abali kuno ku meri eno lwada gada babeera bamalabu mazi okumanti bagusa mission yonna bayetaagibwa okubanga bweti ekolebwa nkugambye nti kuno kuba kuzi fighter jets ezenja kubako zichopa ezenjawulo kubako air defense system gamba ngechika echa IAGS ballistic missile defense system kubako mukwanu gwange ne radar station ezenjawulo kuno kubako zi interceptor missiles kwa gamba ebintu ebyenjawulo bisobola kugezaako kubanga bifafagana no modu yenna kyekyo no musajja kyasombye naleta wano mu Red Sea na gamba katukirete nyabule nyanya tumalo kubanga tulaba adyayizo kubanga ruleta America yogedda tena awo yogere abasajja kye kibuzo kibagezaako okubanga babuuza olwaleero kati ebisinga ko ebyo tujja kwongera okubanga tuteeka wabiri kale nze wamu naawe okwongera okubanga tuwuliza wamu n'okulondoola embeera nga bwegenda mu maaso n'okubanga mukwano gwange efaanana mu kaseera kano mu kitundu ekya Red Sea nga abasajja abakuufi beewera Iran yaleeta ate Amerika n'ebanga nayo bw'etyo mukwano gwange eyungudde okyali ku lutimbe olwa Kals TV.